Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine amaze banga ddene ebiseera bingi abadde alabula General Kaguta Museveni nti bannayuganda bagenda kutuuka embeera eno bagimanyire era bakole ekintu ekyo tagenda kwagala era bakujje mweyo Entebbe. Kati nno kyaludde ebbanga ng'alabula ku General Museveni kimaze ne kituukirira. Wano General Museveni tagenda kuyitawo era luno olutalo lutandise tagenda duyitako agannyabo tagenda kuwangaalawo wano ebula obudde bwe butono nnyo bannayuganda tulabe ku nkyukakyuka mu ggwanga Uganda tulabe Uganda empya gye tubadde tulwa ebbanga ddene nga tulwanirira bannaffe abafiiridde struggle eno bagenda kufuna ku buweerero bagenda kufuna obwenkanya bwabwe kubanga General Museveni ennaku ze ziwedde Deyo. Kyagulanyi Ssentamu yatwala omusango mu kkooti y'ensi yonna. Ebintu bino bangi babitwalanga ebyokusaaga era abayoolere ba General Museveni baawuyagala okubikuba nga bagamba mbu temuli nga ne General Museveni yamanyi gye kimutuuse ewala ng'amanyi obusobozi bw'omusango guno ebigenda okuvaamu. Twali tukyali awo kkooti y'ensi banka y'ensi yonna neesazaamu obuyambi bwebadde bwa Museveni ate ne America nayo waayise bbanga ttono nnyo nayo neesazaamu enkolagana yaayo ne General Museveni mu byensuubulagana ne mu by'okuwalaŋŋana ensimbi. Awo tuba tulazeewa kiba kyolekedde ekigwo Ssemago. Bannayuganda ate nno bazuukuse bategedde Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine bulijjo kyabagamba nti ddala kituufu kati nno basituse. So kulaba ebigambo bino omanye nti bannayuganda bwe tutuuse kati bategedde amazima gennyini General Museveni talina tuluyitako. Naye basajja mmwe abali mu gavumenti abatawulira ddala bannayuganda baabakola kyo tukolangako effujjo bwe lityo. Mazima twabakola ki basajja mmwe mu kitubuulire. Naye ekitujogeza kyaki mwajja naki mu ggwanga lya Uganda mwabajja n'ennambi n'ekintu. Mwayiiya ki mu nsi muno ekitujogeza. Mwayiiya biki ebyo mwajja nabyo nti fe ababyeta for the first very time okujogajoga bannayuganda. Abantu bali ku social media balaajana, abantu bali mu ggwanga balaajana, ku ma radio and everywhere. Bannange muta abantu be mwakwata, mujeeyo abantu be mwawamba, basajja mmwe mukyaganya. Nalabye Nalongo sipiika wa parliament ngoyogera obalata ku bya social media. Nalongo singa bukya ku macha ne bakugamba abalongo bo babuze bubuzi nga tebamanyiwa we bali noonoonya buli wantu ne babula oyinza wulira otyanga omuzadde. Oba gwe wenna atulugunya bannayuganda gwakutta abantu abakwese gy'obakwese oyinza kuwulira otyanga bagambye famire yo tuzzeeyo ewaka nga tetulabako n'omu noonoonya buli wantu nga tebalabika. Basajja mmwe tetukyatya nno. Era bakomuledi mwenna abali abalemeza mulemezeemu. Paka nga batadde abantu bonna be baawamba, paka nga mulesa abantu mu kkooti be mwasiiba ne mutabatwala kubawozesa, musiba abantu without trial. Muwamba abantu ne mbakweka, mukoze effujjo. Mbasajja mmwe mbajjukiza agamu ku mateeka ge baateeka mu Law Circuit oba ng'etondebwawo nga batondawo ICC. Ennaku zino mulimu akawaayiro mwe bavunaanira omuntu ng'omuntu nga tolina gojja kwekwasa mbu nali nkola under so and so directives tebikyakola. Gwe naatulugunya bannayuganda evidence bw'erivayo bagenda kuvunaana nga ggwe. Ene wanu yenna avaayo na practicinga crime against humanity bajja kuvunaana nga ggwe. Basajja mwe mukendeze effujjo. Tewali kitujogesa, tewali kye mwayiya mu ggwanga lya Uganda. Simu abajja n'ennambi n'ekintu. Simu abakola maapu ya Buganda n'eya Uganda atiraagi. Simu abavumbula Nairo ntino mwavumbula ekyamaanyi ennyo temulina kintu kye mwavumbula kyanjawulo kitujogesa. Temulina kye mutubanja okuggyako okubba eggwanga lyaffe n'okutulugunya bannayuganda. Tetujja kusirika. Abantu boogedde ku social media buli wantu basajja mmwe olw'okuba mulina emitima emigumu mukyakalubye. Bakomuledi temujja mpaka nga balese all political prisoners. Mutujjeeko effujjo basajja mmwe. Ebina by'obufuzi mwami Museveni wazzaawo byaki? Buba tuyagala kuvuganya. Wasooka n'ojja n'otufugira mu constitution y'obote gye wavuma, gye wavuluga emyaka 9 n'olyoka okyusa constitution. Mwateekawo ebina by'obufuzi mwabikomyawo, mulinganga byewakomyawo tulugunyizaako bannayuganda. Omuntu n'ayambala akakofiira bwe katoli n'agamba kaamagye. Naye nga bw'okamuwa agenda akakoleremu, agende akambalye ku uniform tasobola. Ne weebuuza abantu bano amagezi gaabwe busiru ekyo kibuuzo. Mukomye tukolako effujjo basajja mmwe ne bakazi mmwe. Naye mujja bisasulira. Ndowooza bannayuganda mubawulira mujja bisasulira
General Museveni mbere na adagiyita y'amannyo wenu ng'alowooza nti no bannayuganda bafala basiru bali awo basekibotte tebalabayo byakola. Kumbe Kyagulanyi yajja kuzuukusa myoyo egyali gisirise, emyoyo gy'abannayuganda abaali tebabiriiko, emyoyo gy'abannayuganda abaali basirika nga babitwala nga ebitabakwatako. Kati emyoyo egyo gyasituka, bannayuganda kati balabayo, bannayuganda kati balengera eggwanga lyabwe buli kigenda mu maaso kibakwatako. Abantu tebakyayogera ku bya mipiira, tebakyayogera ku bya mizannyo, tebakyayogera ku biki. Kati bannayuganda bonna boogera ku kintu kimu: twagala nsi yaffe, twagala buyinza bwa nsi yaffe, tukooye okubonaabonera mu nsi yaffe. Era Kyagulanyi Ssentamu buli kadde bamutendereza, pulezidenti w'eggwanga Uganda eyalondebwa nga 14 January 2021. Kati nno sooka owulira ate ono ye muganda waffe kyagamba. Bobi Wine asibizza abaana mu makomera ne kati bakyaliyo. Bobi Wine asizza abaana b'abandi, abalala babaziika ne kati abazadde baabwe amaziga tegannaba kukala. Bobi Wine w'omweteekako ayinza ofundikira mu kkomera oba mu ntaana. Ebyo ebigambo byogerwa abantu abangi abasinga, naye nganze omuntu ategeera alina IQ profoundly 180 si endowooza yange. Ekibuuzo kiri nti Bobi Wine asizza abantu. Bobi Wine abantu babasibye because of him. Ekibuuzo kiri nti ani asibye abantu abo? Bobi Wine yabatutte n'abagamba nti mwekamba sibiri wano mubeereeyo lwakungoberera, oba gavumenti ye yabasiba oba gavumenti ye yabatta. Omuntu alina amagezi ekyo nakyo kiraba n'omwana omuto nga seekubidde sayidi. Nze sibeerako na ku sayidi ya muntu kumukulemezaamu, ekyo nakigaana. Sikiriza kubeera wansi wa bigere bya muntu. Nange ekituufu mba nkiraba amagezi gange kigaŋŋamba nti kituufu ddala Bobi Wine abantu abo ye yabasiba, ye yabasiba, ye yabatta? Nedda, si ye yabatta. Ani yali akutte mundu okutta abo be batta? Ani okitegeera? So ebintu ebimu abantu abamu mukozesa obwongo bwammwe obunafu. Ne bwe buba bunafu butya, mulowooze mugambe naye ddala kituufu ye yabasiba, si ye yabasiba, gavumenti ye yabasiba. Kituufu ekyo okitegeera. Bwebanga yali tekkiriziganya naye kitegeeza nti nno ekintu ekyo okumulemesa maybe alina okukikola. Bobi Wine gwolaba oyo yakeera ku makya wano n'azannya firimu, amaziga g'abaana bonna, omusaayi gw'abaana gwonna aguzannyamu firimu bw'abadde mu documentary. Okay, kituufu documentary gyeri, naye gwe wamanya otya firimu ya Yesu? Yesu wamutegeera otya? Yesu wamutegeera otya? Yesu wamutegeera because nti nno wakeera ku makya n'omulaba ku lutambi, n'omulaba mu firimu nti yaliyo, n'omusomako mu bitabo, n'ebitabo bya Bobi Wine gyebiri. Mwabataasoma ngamba mmwe. Firimu ya Bobi Wine eyamba kinene nnyo lwa nsonga capturinga events ezaaliwo ku olwo. Kyetuyita nti no documentary zibeera real facts, era kugenda n'otunula eyo firimu abamu kufa abagiraba olaba bye nnyini ebyaliwo ebyalikodingibwa ku kamera, era nga explaining era babyogerako. Kyannaku nnyo firimu eyo, ndowooza oluzungu oba lwe mutaategeera bulungi. Walaba Yesu, wategeera Yesu because abamu kuffe twakola tuli baana bato nga tulaba firimu za Yesu. Yesu yaliyo bino n'ekyo kye tuyita nti nno okuleka history records emabega. Kati okubeera nga yazannya firimu oba documentary nga bwe mukiyita, eyo ebeera history nga bagikutte ne bagiteeka ewa, nagamba nti ebyafaayo obujulizi obwo buli watulabeko, si bino bye mwatulange ku kyeggulo ne
family zammwe edda abamu ku mubaide munakuzaalibwa nga babanyumiza nti munnange abaka kintu nange yakola bwati ne bwati teri akunyumiza kuba muntu buli wanyumya olugero alwongeramu wano walina okulaba documentary because nti obujulizi busigalawo ever time and time weerabireko nga teri akulimya nti gundi gavumenti yakola bweti netunyigiriza ne batta senteza ne batta gundi ne bawamba abantu omusayi gwayika ng'olabako omanye ekituufu n'ekikyamu obwongo buno tebwenkana kansubire n'engalo zino mulate zenkana obwongo bw'abamu abantu bwenkana bwe buti obwaffe buli wano obw'abalala buli wano abalala buli eno. My IT is profoundly 180. Okay, ndowooza owulira Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine abatuusizza obwongo bwa bannayuganda mu kubuzuukusa General Museveni yali asuubira nti tujja kutuukayo era nga ye akakasa kyere nti bannayuganda bafala, bannayuganda bazzolo, bannayuganda tebasobola kuanalyzinga nsonga, tebasobola kumanya kituufu ddala ki ekigenda mu maaso mu nsi yaabwe, tebasobola kubaako na kimu kye bakola okuyamba eggwanga Uganda okweyamba. Kati nno Kyagulanyi Ssentamu agudde bannayuganda amaaso kati ensonga bazikuba budinda. Kale ate ono munnaffe ye agamba ki? Naye tumuwulirize. The perception of people keeping going outside the hospital. We have a very good health care in Uganda. I was very amused when people were saying I was in South Africa. I gave birth from South Africa. I gave birth in Uganda, in a private hospital in Uganda. So why should we go there? We must live with what we have. For me, if you want, go to Kampala Hospital. That's where I gave birth from. And it's a very good hospital. Just like Zambia is very good. We'll always get what we want in this country. Thank you. Komao, webale nnyo webalire ddala. Webale kutulaga nti ne mu Uganda ebintu bisoboka. Kuba gwe mulamwa gw'obadde oyisaawo. Kansooke nkukulisa okuzaala abaana. Katukikkirize nti wazadde era oli wa mukisa nnyo okubanga ku myaka 5 okyasobola okuzaala abalongo. Katukikkirize nti wazadde era wazaalidde mu Uganda. Naye wakati mu kuba nti oyagadde olage gavumenti yannakyemalira nti erina kyekoledde bannayuganda, era tewali nsonga lwaki bannayuganda bagenda emitala w'amayanja mu malwaliro nga na wano amalwaliro weegali obujjanjabi weebuli. Singa ogambye nti wazaalidde Mulago mbadde maze okuwa credit, era mbadde ngenda keera ngambe nti bannange bukyalubanga lwa mmindi katusiimeko ku gavumenti ya Museveni. At least kata amalwaliro galimu eddagala. Naye naawe tokwatibwa nsonyi bw'ogenza okumenya amalwaliro gowe kakasa nti malungi oyogedde Kampala Hospital n'Ensambya. Abange abantu bookiikirira Bukedya bameka abasobola okugenda mu malwaliro gye wazaalidde ne bazaalirayo. Olaba naawe eddwaliro erya gavumenti nga Mulago tosobola digendamu nga mu byafaayo bitulaga nti ku mulembe gw'Obote bwe baamukuba essasi sajjale baagimukolerako Mulago mu ddwaliro lya gavumenti. Kati ggwe ozze otuwaanira ebya Uganda nga naye ebya Uganda by'oli mu kutuwaanira ze private hospitals. Saasira omulonzi wo ali e Bukedya
bemugenda ne mubaga nti Museveni akoze bulungi amalwaliro mulimu eddagala lwaki tewazaalidde Bukedia. Uganda tuzuukuke bano bache babakolera mmwe kujja ne babateerawo ekidongo ne kikuba ne babaleetera kamiliyoni Baby Cool Kenzo bakusaasira ne bayimba ne babaga nti ekijjulo gye kiri 5,000 weziri transport wa bwereere ogenda kutwala mukyala wo kuzaala Bukedia nga tewali ddagala. Nga n'obutanda mujja kusanga bujjudde babagambe nti abakyala mujje n'obukeeka babateeke wansi ku seminti nga we mugendo zaalira nga ate n'empeke tewali. Nga nekyoyagala bwe banagamba nti twetaaga eddagala lino na lino bagenda kugamba okwate mu nsawo beetooloolemu bo bafune gye balijja balireete baliguze. Naye mmwe ne mubawo obululu. Nga ne mu Uganda mwakugamba nti kati ebintu biteredde biryokke yazaalira Nsambya oba Kampala hospital. Abange gwe omulonzi weekube mu ttooki weebuuze nti nze singa mbadde ntuusiza okuzaala gye yazaalidde nsobolayo. Lwaki muduulira bannayuganda bantu mmwe? Ne muddanga okubuzaabuza abantu mubalage nti e Uganda buli kimu kisoboka. Ebyo ebizimbe bye mwazimba emulago oyo Kampala ebitemyanga omuntu tubyagala mu malwaliro so si bizimbe. Kuba kyekimu ku bintu bye mumanyi okulimbirako abantu mbu gavumenti ya Museveni ezimbye amalwaliro simanyi mirembe gy'obote gyamini agali bwe gatyo tegaaliwo. Tetwagala bizimbe binyirira. Nze nawerekerako omukyala agenda okuzaala mu ddwaliro. N'embeera gye nasangayo nga abakyala bajjudde ku muwodi y'abakyala nga tewali ku butanda tebumala buweddewo nga bagenda bateeka wansi era ng'olina okugendayo n'akakeeka. Nemmwe abalonzi nammwe ne mutateekawo dimandi ne kyewuunyisa nti mu bigambo bye twogera osanga omuntu ow'e Bukedia n'aga nti aba people power baamanyira kwasama. Naye nga n'ekizampe zirabibwako tuzibateerawo. Nammwe musobole okubanja bano abantu kubanga muwa omusolo. Buli kintu kyogula kibaako omusolo. Naye nankyala avuddeyo abalaga atya okuzaalira mu Uganda kisoboka tewali nsonga lwaki tugenda bweru. Naye nga gyakugambye gye yazaalidde muganda wange. Iye tasobola kuzaalira Bukedia. N'omwana owuwe tasobola musomeseza Bukedia. Naye mwate abagamba nti amasomero Bukedia muzeeyi akoze. Kati gwe n'otaba na bwongo. Bannayuganda tuzuukuke. Ekirala Anita Monti nga nkyakukulisa okuzaala abalongo ku myaka 5 oli wa mukisa nnyo weebale naye twagala abantu baffe. Twagala abantu baffe. Mwagala kutugamba kale katugambe mutulaze nti abamu baabula. Temumanyi gye bali kale ate bano bo be mutugamba be muwozesa mu balakisi z'amagye mu koti z'amagye. Abo babange lwaki we mba muyina obujulizi temubasalira misango. Nga mwasobola okusalira omuwala ono yalwana ne muwala munne simanye yakuba Nikolo nga balwanira omusajja oyo ye ne bamusalira omusango n'ekibonereza ayinza okuba n'atero kimalako. Naye bano we mba mwabakwata nga muyina obujulizi lwaki temubasalira misango. Omuntu asibibwa atya emyaka 3 nga tasalirwanga musango. Kyekiraga nti obujulizi era nabwo mwayite mu bulina. Naye ate ne bana abaabulawo tubaagala balamu. Nabbanja wakeera n'otusuubiza muyina kibalamu omuganda agamba nti nkole mpoomye Nalunga yagoya amayuuni. Nalunga olw'okuba yali ayagala Kabaka omuwaana yatuuka okugoya amayuuni. Kati gwe bw'oba wayogera ebigambo n'osomola ebyama bya Museveni ng'omanyiiko Kibalama gye baali bamutadde wagenda okuddayo nga bamusse famire ya Kibalama ejja kuwanja Kibalama newe buli baddi mpozi yambibwa ofe nga gavumenti ya Museveni tenava mbuyinza naye ng'okyali mulamu. All right.
ndowooza muwulira bannayuganda obwongo bwe bwagguka dda kati President Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine n'ebirungi byaleese okubanga bannayuganda bagudde amaaso kati bannayuganda balabayo tebakyalimbwalimbwa tebakyatwalibwa mu mboozi z'amalwaziri General Museveni gy'ayagala otusibiranga ateekewo ebiboozibozi bino simanya abayimbi balwanye simanya obubiina bunene simanya biki waliwo ebiboozibozi abo bateekawo ebyentalotalo okutujja ku main issue naye abaana baaganye General Museveni akalira akawulira eri international community etaddemu akaliro Kyagulanyi akumyemu bannayuganda bakumyemu ekigenda okuddirira kugenda kuba kugwaka wa gavumenti ya Museveni atolooza gavumenti zigwa zitya bwe zityo bijja mpolampola nga balabuka bwe kyaka kyakalumu nga kiggwa gwe lindirira ogenda kuba okiraba kubanga tugenda ffenna kwekyawa tweyiwe ku makubo tumenke twekalakaase aganya bwe naba nga tennawera wiiki nga Museveni tanava mu ntebe bannayuganda tebajja kuva ku makubo ago ajja kutta naye ate kinava mu mpale y'ebiraka alinyumizaako abaana n'abazzukulu nga bamusanzeyo mu ntaana tibanange yali nsobi yange yensonga lwaki nammwe mwafa Uganda ne bagitutwalako mbaagala nnyo bannayuganda mwenna gye muli abagazi b'enkyukakyuka nsaba ffenna tusigale ku mulamwa gumu gwa kubanja abantu baffe gwa kubanja buwanguzi bwaffe gwa kubanja buyinza bwa nsi yaffe budde mu mikono gyaffe buve mu mikono gy'abagwira bano abatamanya ngamba abajira mu lugabire nga bazunga n'amagato gaabwe abajja nga tebalina wadde akantu naye kati nga bawambye ensi yaffe buli kyabugagga kyabwe kati soba abataalina nte kati bagabira ffe baba kuno ente nawulidde bagabira kyabazinga ente kyabazinga oyo yalinanga ente nga yenannyini ente kati abajja nga balunkupe baavu lukyolo babbye ebyobugagga babbye eggolodi wa kyabazinga ali mu Busoga kati bakutte eggolodi bamubbye bamututte mu nsawo zaabwe bakutteyo obutama 20 bamuwadde mu basanyuke ennyonnyo naye nga ebyobugagga bituddeko ensi ye babibbye babimazeeyo bamuwa obutembu n'asanyuke mbaagala nnyo mukama abankuumire tujja kuba tuddamu twagambe ebigambo mweraba